amawulire nebakafuna olulimi oluganda kulubokola Simba ne Ugachick 30 years of serving Uganda dala alimanda loteganya walulumba nerero tulabaganye agambajjwe agambajjwe mu butambala nga sinkanye mugema wamwe wetukalira mu njala nze juno era mazo okusamba empala wazito okukonkona uno olukoboka ngolwa wabula enkoko atuukira muze nsowanyi naye muli muti eyo eyo gye mubutama mu bisiisa ebyenjawulo ate ne ku mitala gyemwalya nze wamwe omuto naakira omumyuka akalondoozi Ssembajjwe Alfred webukasa butambala nze mbabuuzaako era n'okubakubira engabo y'abaganda nti biri biti eyo panabulemezi lemeera lemeera ate n'abala abali ku mutala guno buganda nammwe muli muti eyo munyambeko okuwawula olukoda nga nange bwe ntereeza akaligirigi mubansange kantere ndeete bino ebituuse naye mwe yabasuze mu mbeera enzibu ennyo kansooka okubasaasira n'okubagumya kikulu nnyo okukuba enzikakanyi ku ttaka bwe bibanga byabadde bibi naye ate nammwe okweyanza mwabafunye ebirungi ng'amwatuukidde ku mazuuku nammwe musumulina okweyanza kubanga buli kaseera sekagabira walaba ng'omusiima olwo ng'ayongera okukuwa ebiweryako ddala lwonna nno nfaaki si kirala wabula neebalama mbeera ya bukerokero mu nsaamye anti olusukkaawo nga tukuŋŋaana nga bw'oyinza okukuŋŋaana mu kyema bannange mmaze okukuŋŋaana kalutandike owulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick so tasty tofuna Ugachick lumakaya sana Ugachick kumekala yewoma Ugachick kasukuna tuta Ugachick super yes. Ugachick 30 years of serving Uganda. Kitufu agalero mu nchanta ndikide mu The Observer. The Observer uno yandi mu ngale 5 zino ezikwata ekiya era mu ntandikide. Abayiya bakuno mukulembeza agamba tibasobolya ddala okukola eddagala ery'engembe. Eri erikolwa mu bikulu, erikolwa mu makola, erikolwa mirandira, mbu basobola kugatagata emirandira. Olwo ne bakolamu eky'ensonga. Tinaye bannaberubiro lukiwulira ekyo olwo ate ne bakuba olumasa. Nibatandikiriza embeera y'okuvumirira ebyakuno tisebiri munsa omukulembeze yabadde alina byaggulawo yabadde alina yadde alina factories aggulawo olwo ate n'ayogera ebigambo bwe bityo omuko gw'okutana wano mu The Observer gwe gulimu ekyo ekyogeddwa ono ne bakulaga mu kifaananyi eyaliko Sabaminisita John Patrick Amama Mbabazi ate ne Wright neyaliko Speaker wa Parliament ya Uganda Honorable Kalitwala Kadaga uno aleeteddwa omukulembeze wuno ngaakutte enfuja bigambo alina engeri gyakulukuuta siginatule olwo ng'alina kyakakasa nti kibeerera eddala kuno kitereereke ebigambo ebyo bye bikutuusizza era ku nsonga endala eziri ku mugukiro ne bakulaga nti waliwo akasattiro ak'enjawulo ensimbi zigenda kukeewa olwo eziteekebwa mu mbeera ey'okuddukanya emirimu mu bitongole eby'enjawulo mu Uganda akati waliwo kikino kikino ekitongole ekya DGF tekigenda kuva mu Uganda omuko gw'okusatu gwe gulesa ensonga eno Democratic Governed Facility hii ineedeteddwa eno etuno ekola emirimu omungeri ya nakyewa naye ate veyo mu Bulaaya ebigambo byayo ne bireetebwa wano lwaki etuuse okukola ekyo ekifaanana okubeera ekikiyinza okukendeeza ezo ensimbi ezivujjirira emirimu egy'okulondoola ngaatako n'okutunuulira ebyakuno nga bitambula kalaggalagga kakati wano era mu The Observer ne tuyingira ebuziba ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga ne bijja ku nsonga za DGF omukulembeze n'agamba tetujja kusala amagezi amalala okubaako engeri gye tufunzafunza olunyafu oluyinza okuteekebwawo nga waliwo ebitongole ebigenda ebitongole bingi bigamba nti enkola y'emirimu wano kiyinza obutabeera ekisaabangiriza ekirungi kwe kusalawo okwabulira ekizigo ng'embeera ate tennaba kukaalaamuka wano ku mukago gw'omukaaga wuno Yusuf Serunkuuma alina by'ayogera agamye nti Kyagulanyi Ssentamu yandibadde alekulira obwa ssentebe bw'ekibiina kya National Unity Platform ensonga aziwadde agambye nti ono yandibadde oyo atunuulirwa okubanga yateekateeka abakulembeze so si kubanga yalina kaadi zonna ezo n'embeera ey'okulaba nga yakulembera ekibiina ky'ebyobufuzi ekyo nti byonna byagezezaako okukola okugatta ebibiina ebiri kudda oluvuganya gavumenti tetebitambudde bulungi bwe mukubonera obulaga nti taasobole taayinze uyu Yusuf Serunkuuma ng'ayongera okwogera ku nsonga eyo Serunkuuma wano n'ayongera okulaga obuwonvu n'obuko obudiringana ku ebyo by'ayogera n'engeri gy'ayagala okubimatizaamu abasomi wano ku mukogo gw'omukaaga ensonga ye ddala weegwira amakerenda The Observer takomye okwo wano n'ayongera okuleeta ensonga munda ensonga za Jakana Naduli Sulaiman zizino zireeteddwa nti wabeerewo okunoonyereza ku nfa ye oboolyawo bannayuganda emmeeme zinaatereera
wano ne bakulaga ekifaananyi kya Jakana ne bongera n'okulaga ebyayogerwayo ebyasembayo ng'akyali mulamu ne bakulaga ebigambo byomu ku bannansi Franka Gashumba yagenda n'agamba nti ono ekiwummula ekirungi kugenda wa bulamu era n'agamba nti ono ebigambo byayogera gye buyise emabega ng'ayogera ku bavandimwe n'abannalwanda nti biyinza okumuviirako ebizibu era ebibuuzo ne bijja nti ebizibu byava ku bigambo Jakana byayogera. Terubula musombi akabita kabula kakaleeta kajabaga yakasombira abo abaganda ebigambo bibino ebireese ensonga eyo wano munda mu The Observer takumye oku n'agenda akuleetera omuko guno oguliko abalimansiisa bannabyamizannyo ate gatako ne bannakatemba abeeri ekiyimbiro ne baleetebwa Badaks Cartel ne baleetebwa wano ku muko gwabwe nga gukubyeko gujjulidde ddala. The Observer yewa kisimuvaako n'enkwata HICGI News Agency n'agenda leeta amawulire agawirako ddala wanakulaze tewaliwo okutya wali mu Bulaaya. Putin atandise okutiisatiisa nti ayinza okusumula nukiriya mu kaseera mpawe kaaga abali mu ggwanga lya Ukraine bagenerali ne batandika okutya n'okulowooza nti biyinza okukaawa ebigambo ebiri eyo ne bakuleetera wuno komanda w'eggye ly'okutaka eri mu ggwanga lya Ukraine wuno bamuyita Alexandre Siriski wuno avuddeyo n'agamba nti ye bw'atunulya bw'ati eggwanga erya Russia teririna kye liyinza kuzzaako okugyawo okuteekateeka nukiriya wanakumugukira derimo ntalese bingi akulaze abaana 11 bamuzibe abafiiridde mu njakasi z'omuliro wuno ekifaananyi kya maama nekireetebwa ng'akaaba mazibu agamba nti bino ani bannange yabisombye banange bulamu ani akula naye ensisinkano n'amubulira abanaddirira okuserengeta ku lukuusi buli muntu ng'akutte kanenero wano ku mukogo okubira ebuziba nsonga y'emu abazadde nga balina engeri gye bawaniridde enkonda amatama abasinga nga bagamba tiki naye abaana ab'engeri eno abadde batasobola kwerwanako ng'ebijja tebabiraba ani yakoze ttiimu erifaanana bweritio naye ate kyewuunyisa osobola okubeera awo nga mwekubagiza ne banno naye ate yakikoze najja ku makya n'abeera mu bakubagiza oyo omuganda kyava muyita omulagguusi kale ffe abagezi ne tumufunira enkola nti abakufaananira bwe batyo bateekerateekera mpola bato ye masuke bakuba ebigambo bibi nebireteddwa ano munda mu The Daily Monitor okuva ku muko ogusooka ogw'omugukiro kifaananyi kyekimu ogw'okubiri munda mu buziba kyekimu n'ogwokusatu nsonga y'emu ediringana ku baana abo panange omuko ogw'okuna n'ogw'okutaano teguvudde ku nsonga y'emu ediringana ku baana abasiriikiridde mu muyira wano ne bakulaga nti waliwo eby'okutunuulira emisaala egyo egy'abo abasomesa ba RDC mu masomero ag'enjawulo waliwo ebitagenda bulungi biri luddawa bino ne bakulaga nti omubaka omukyalo wa Bugweri Rachel Magola alina gy'asimbye enjala mu ttaka ng'ayagala okulondoola emisaala gy'abano akati bana NRM ne bavaayo ne bawa ensonga lwaki tebeetabye mu kuziika mutabani Walhaji Naduli nekkiriza muleke akatono ke kakuweesa ekinene joloba ng'omulina gula agasinga obungi kubanga nze nkunojjoleddeko ago agasinga obukulu va mu bino ebyokudda ku ngabi ate nodda ne mu by'okusimira embwa lumonde funa ky'ofuba kifubirireko era kikole osobole okumaliriza ensonga eyo awoma enkola atogamba wasigala akalu bannange mukkirize ntere maliriza aga leero Ssembajjwe. Ugachick. 30 years of serving Uganda.